Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala naddala nga mulumbibwa emyoyo egyo emibi, mulumbibwa emizimuzimu, mulumbibwa amasitaani. Njagadde mbeere nga mbawa ku ddagala lino ligenda kuba libayamba. Eddagala nkusaba ofune eggumba lye Mbizzi. Eggumba lye Mbizzi ddungi nnyo, ligoba amasitaani, ligoba emizimuzimu, amagini, emyoyo emibi egitera okutambula obudde obw'ekiro. Beera ng'ofuna eggumba lye Mbizzi. Eggumba lye Mbizzi ly'olina okukozesa embizzi ey'omu nsiko yesinga okukola obulungi. Eggumba lye Mbizzi singa Mukama akuyamba n'ofuna eggumba eryo ng'embizzi ya mu nsiko, eggumba lijja kuyamba ddungi nnyo. Kyokola olifuna n'olitegeka bulungi nnyo, n'olisiba mu kantu n'omala n'oliwanika waggulu mu kamooli mu mulyango. Osobola odditeeka mu mulyango gw'emmanju n'oliteeka ne mu mulyango ogw'emiryango. Ebiseera ebisinga egyo emyoyo emibi giba tegijja kubasumbuwa, giba tegijja kuyingira mu nnyumba yammwe, olw'ensonga nti eggumba lye Mbizzi ddagala nnyo ku nsonga eyo. Ligoba bulungi nnyo ebintuntu ebyo ebitera okusumbuwa abantu. Njagadde mbeere nga ndibabuulira, asobodde okulifuna lifune, beera ng'oliteeka mu mulyango waggulu mu kamooli, ligenda kuba likuyambira ddala bulungi nnyo. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.